Ab'emikwano mukama waffe yeebazibwe. Njagala kwetonda olw'obudde era nsaba kunsonyiwa olw'okuba nkeereyeemu. Mukama abawe omukisa. Twagala kwebaza Mukama olunaku lwa leero, olunaku olupya lwatuwadde. Olunaku lwatuwadde tulusanyukiremu, tulweyagaliremu era tuluweeremu obujulizi. Mukama mulungi era abadde mulungi era abeera mulungi ekiseera kyonna. Njagala kwebaza Mukama olw'obulamu bwo, olw'obulamu bwange, obulamu bwaffe ffenna kubanga tatuleka, tatulese, tatwabulidde, abaddewo ne mu buli mbeera yonna, asigadde ng'afuga kubanga era asigala nga ye Mukama. Kale twagala mwebaza n'olunaku lwa leero olw'obulamu, olw'omukka gwe tussa kubanga waliyo bangi bannaffe kati abali mu kkoma, abali ku oxygen, abatasobola kwetambuza, abatasobola kweriisa, abatasobola kwerowooleza n'obwongo bwabwe, abatasobola kwogera bangi. Waliwo abalala ssaawa zigenda 8, waliwo abalala be bagenda okuziika. Naye ffe tukyali balamu, tulina okwebazanga Mukama buli lunaku weebazenga Mukama. Era kyova olanga Dawudi agamba nti weebazenga Mukama gwe emmeeme yange. So teweerabira birungi bye byonna byakukoledde. Bassebo ne bannyabo, tulinanga okwebaza Katonda buli lunaku ate ne tuteerabira birungi bya Mukama byatukoledde kubanga ekituufu kiri nti Katonda akola. Bw'obanga jjo tewafunye bujulizi bwo naye ate wafunye obujulizi obw'obulamu kubanga n'obulamu nabwo bujulizi. Nkugambye waliyo be bagenda okuziika, waliyo abali mu kkoma, waliyo abasula abagamba taasulewo, taakeese, taasiibye, taazibye, okitegeera naye nga gwe okyali mulamu. Newankubadde olina by'obulako, olina by'olaakinga, naye ebyo byennyini Katonda byagamba Dawudi byagamba mu Zabbuli 137, 138 olunyiriri olw'omunaana agamba nti Mukama alituukiriza byonna ebinfaako. Kati mbadde nkugamba nti newankubadde ng'olina ebyolaakinga era obiraba nti kino kibulawo ne kino kibulawo ne kino kibulawo, naye ebyo Katonda byagenda okutuukiriza kasita asooka okuwa obulamu. Obulamu bassebo ne bannyabo, obulamu bwe bugagga. Ebirala byonna bisobola okugira nga oba obifunye naye nga obulamu bukulu, obulamu bugagga. Mukama akumpeera omukisa era gwe omulwadde nsaba Katonda agolole omukono gwe akukomeko osumululwe era owonyezebwe, akuwa obulamu kubanga obulamu bwe bugagga. Mu linnya lya Yesu Kristo nsabye, amiina. Kale mbadde nkusaba twanirize bakwano baffe ku peegi. Nabagambye eggulo nti ne bw'oyanirizayo mukwano gw'omu omu yekka oba babiri bokka ne batweyungako ne tusobola okugabanira wamu emmere eno ey'omwoyo, kijja tuyamba era kijja tuzimba. Mukama akumpeere omukisa omunene. Kale musindikire ka message, muwe ka WhatsApp, munotifying mugambe nti emmere yaffe ey'omwoyo etuuse ne Pastor Teddy okuva mu Word of Salvation Ministries International. Musindikire ka message mujjukize nti buli lunaku ku ssaawa 7 newankubadde oluusi tukeerewamukko naye buli lunaku ku ssaawa 7 tubeera ne lanchi ey'omwoyo. Kati musindikire ka message tusobole okugabanira wamu lanchi eno ey'omwoyo etuzimbe, etujje ku ddaala, etutuuse ku ddaala. Kama abampeera omukisa. Kale leka twebaze. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tukwebaza, tukusinza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa. Taata tukwebaza olw'obulamu bwaffe, tukwebaza Mukama olw'abaana baffe, tukwebaza Mukama olw'abakyala, tukwebaza ku lw'abaami, tukwebaza Mukama ku lw'abazadde baffe, tukwebaza Katonda waffe ku lwa mikwano gyaffe. Mukama tukwebaza Katonda waffe ku lwa online church. Mukama tukwebaza Katonda waffe Mukama ne ku lwa Word of Salvation Ministries International. Tukwebaza Katonda waffe n'olw'ekigambo olunaku ky'otuwa buli lunaku ne tukigabana. Mukama kitange Taata tukusinza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa Kabaka w'abakabaka. Tukwebaza Katonda waffe olwa plani zaffe, olw'emirimu gyaffe Mukama, olwa byonna
byonna by'otukoledde kabaka w'abakabaka Mukama tukusinza tukugumiza tukuwa ekitiibwa Mukama twongera okukuwoola Mukama yongera okutuula munda muffe Mukama ofuge tusaba Mukama yongera okutema ekkubo atali kkubo tusaba Katonda waffe yongera okukola ebyekisa mu bulamu bwaffe Mukama ogaziye ensalo zaffe otutemere kuba atali kubo Mukama tuteeka ekigambo kino kitugenda ogabana mu mikono gyo tusaba Katonda waffe Mukama omwoyo wa Mukama omwoyo mutukuvu ayongere okwogera naffe twongere ogabana ekigambo kino Mukama kitange kitujja ku ddaala kitutuuse ku ddaala eddala weebale Yesu weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nsabye amiina Mukama yeebazibwe nnyo Mukama awulira okusaba kale mukwano gwange nsanyuse nnyo okuba nti oli ku page weebale kuteganga page buli lunaku obutakoowa era weebale kuwulirizanga kigambo kino obutakoowa kale nno kyewuunyisa waliyo abantu bangi abawulira ekigambo naye nga tekibagasa nga bo balaba tekibagasa kwegamba nga tebakitwala nga kikulu naye bwe wawuliranga ekigambo kya Mukama naddala ekigambo kino eky'omwoyo kitwale nga serious kubanga weewuunye nti Yesu yabeera Yuda yabeera ne Yesu emyaka 3 naye n'amaliriza ng'agenze mu Geyeena naye nga yalaba emyaka 3 yabeeranga ne Yesu n'alaba Yesu abafu be yazuukizanga n'alaba abalema be yawonyanga be yatambuzanga n'alaba abagenge be yawonyanga n'alaba ebintu bingi Yuda yalaba ebintu bingi in fact Yuda yali omukwasi w'ensawo ku gundi mu ministry ya Yesu naye yabeera ne Yesu myaka 3 Jonna bebamu ku bayigirizwa abaasooka okubeera ne Yesu bebamu ku 12 abaalemera ku Yesu naye n'amaliriza nga takuta ayina omululu yalinga kwegamba ayina omululu kati olaba Bible ennaku zino zonna tubadde tusoma Yesu yatugamba wano mu Luka essula ya meka ya 12 Luka essula ya 12 tubadde tugisoma Luka essula ya 12 gye tubadde ennaku zino zonna tusoma nga olwo 15 n'agamba Luka essula ya 12 onyidwa 15 Luke chapter 12 verse 15 naye nga ennaku zino zonna tubadde tutandikira ku verse 13 naye kati era tugenda katandikire ku verse 13 ndyoke mbabuulire ensonga eri eya Yuda ensonga eri eya Yuda Luke chapter 12 tutandikire ku 13 to 21 yes tutandikire ku 13 to 21 egamba bweti nti awo omuntu ow'omu kibiina n'amugamba nti omuyigiriza gamba muganda wange agabane nange ebyobusika bwaffe naye ye n'amugamba nti omuntu ani eyanzisaawo okuba omulamuzi wammwe oba omugabi wammwe katutuse ku 15 n'abagamba nti mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna kubanga obulamu bw'omuntu si bye bintu ebingi byaba nabyo tagambye nti si bye bintu byaba nabyo wabula agambye si bye bintu ebingi byaba nabyo okitegeera nti obulamu bw'omuntu si bye bintu ebingi byaba nabyo naye nga ate wali agambye nti mutunule mwekuume okwegomba kwonna mutunule mwekuume okwegomba kwonna kati ate ye oluzungu ekikola ki ekyawula bulungi yo okwegomba ekuyita greed eguyita mululu ey'oluzungu okwegomba yo yagamba nti mululu mutunule kitegeeza nga yegamba nti mutunule mwekuume muleme okubeera n'omululu okubanga okwegomba kuleeta omululu okitegeera kati n'agamba nti obulamu bw'omuntu si bye bintu ebingi byabeera nabyo n'abagerera olugero tutuuse ku 16 n'abagerera olugero n'agamba nti waliwo omuntu omugagga
ennimiro ye neeyeza n'alowooza munda mu ye ng'agamba nti naakola ntya kubanga sirina we nnaakuŋŋaanyiza bibala byange. N'abagamba nti naakola bwe nti n'amenya amawanika gange n'ezimba amalala agasinga obunene n'enkuŋŋaanyiza omwo emmere yange enkalu yonna n'ebintu byange. Ndigamba emmeeme yange nti emmeeme, olina ebintu bingi ebiterekeddwa eby'emyaka emingi. Wummula olye onywe osanyuke. Naye Katonda n'amugamba nti musiru gwe, mu kiro kino emmeeme eyo banaagikuggyako, kale ebintu by'oterekera ebintu by'otegese binaaba byani? Bw'atyo bw'ali eyeeterekera obugagga, so nga si mugagga eri Katonda. Bayibuli egambye nti bw'atyo bw'ali eyeeterekera obugagga naye nga si mugagga eri Katonda. Kati ebintu ebimu ebiraga omuntu nti omuntu oyo mugagga mu Katonda kwe kubanga talina mululu, nga tali greedy, nga talina mululu. Kati omusajja ono Yesu kyava amuteekako olugero oba yamunyumyako olugero, yatunuulira ng'omusajja ono alina omululu. Olwedde yalina amawanika mangi, ennimiro ye ebazizza ebibala bingi. Lwaki obudde bw'amala amenya amawanika azimbe amalala? Lwaki tajjuza gaali nago ne gajjula bulungi nnyo, ebisigaddewo n'abigaba eri abatayina? Kubanga ekituufu kiri nti waalingawo abatayina mu ekyo ekiseera, waalingawo abatayina. Naye olw'okuba nti yalina omululu, kati ate yalina omululu gw'ebintu, kati n'abagamba nti ennaku zino abantu balina omululu gw'ebintu, nti oweekanga n'okwekanga nti basalawo ne basuggestinga ne bagamba nti naye okusobola okusooka okugaba n'ebintu by'omugenzi, katusooke tuziikule omugenzi amaze emyaka n'emyaka, tumukoleko DNA, tukole DNA test. Kirabika waliwo abaana abataali babe, kakati abo abataali babe tebalina kufuna ku bintu, kubanga tulina okukola DNA tusobole okuba nti no ebintu tubigabanyiza ddala mu baana bano be yali azaala. Naye omuntu amaze emyaka n'emyaka nga mwamuziika dda, kati mu kino ekiseera musobola okugamba nti tumuziikule tusobole okukakasa oba ddala bano abaana abamu babe basobole okufuna ku by'obugagga bwe. Tolaba ng'ogwo omululu gwennyini gwegwo omululu gwe bagamba nti ogwo mululu gwennyini oguleetera abantu okukwata omuntu eyafa edda myaka 10 miramba. Okitegedde kyenjogerako? Okitegedde kyenjogerako? Bakati ebintu bino bwe tubiraba nti no basobola okukwata omusajja eyafa edda myaka 10 bamuggyeyo yavundana dda, bajjeyo amagumba ge mbu baagala kola DNA. Kati ebintu ebyo ebifaanagana bwe biti nti bwe tuba nga tubiraba bano basereebu nga bwe beeyita, bwe biba nga biri mu basereebu nga bwe beeyita, ate ffe abantu ba wansi, ekitegeeza ffe abantu ba wansi bingi nnyo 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 nnyo, bingi nnyo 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 ebiyita eyo. Abaana bangi babatwalako ebintu byabwe, okitegeera. Kubanga bwe babanga basereebu basobola okukola ebintu ebifaanagana bwe bityo ne bategeka ekivulu. Oli n'agamba nti nze nja kulabirira abaana b'omugenzi, n'ategeka ekivulu, ekivulu ne kiba ky'amaanyi, n'akiranga nnyo, mujje bannange muyingire mu kivulu kino tusobole okuyamba ku baana b'omugenzi, tufunemu ssente ezinaayamba abaana b'omugenzi. Essente ne zisondebwa, nannyini ku kutegeka kivulu n'azirya n'atazikozesa kyeyazito kwegamba gwegwo omululu gwe tugamba. Ebintu by'omugenzi omufu muba mubba byaki? Otegeka otya ekivulu n'ogamba nti ekivulu tukitegese kujjamu ssente za kuyamba baana bano abalekeddwawo, bamulekwa ng'era bw'okiwulidde, balekeddwawo bamulekwa, tebalina buyambi.
obotya ebintu byabamulekwa gwegwo omululu gwe tugamba ogwo gwe mululu gwe tugamba abakazi bangi aboogedde n'agamba nti omwami bwe yafa ne bangoba mu nnyumba waliwo eyaŋŋamba yankubira essimu ng'akaaba n'aŋŋamba nti kati omwami we kacyanga afa emyaka giri 4 n'aŋŋamba ne bwe olunaku lwafa ne ku mulambo abantu ba relatives b'omusajja baamugana n'okulinnya ku mulambo nga bagamba nti agenda kubba ebintu naye nga ate babadde babeera bonna n'omusajja ate nga yabadde amulabirira yabadde amujjanjaba omusajja yatuuka n'akola ki yava e Uganda n'agenda ebweru oba yaŋŋamba yagenda UK n'abeera eyo n'akola naye gye yakoma okukola ate n'akwatagana ne bamaama beeyo oba bameka simanyi naye ogenda okukakana ng'omusajja afunye obulwadde bwe yafuna obulwadde yaŋŋamba yamalayo emyaka 15 15 years nga agenza okukola yali yamuleka ng'alina abaana 2 nga yamuzaalamu abaana 2 bawala n'agenda e UK ogenda okukola n'amalayo emyaka 15 buno obwana yabuleka buto kati ogenda okudda yali already amaze okuyoola ekirwadde sente yazifuna era yazimba amayumba yazimba ebizimbe yakola bizinesi naye yagenda okudda ng'era ino already obulwadde kakati kubeera n'obulwadde noono omukyala n'amusiiga kubanga mwami we era n'amusiiga kati omukyala agenda okutegeera ate ate teyategeera teyamubuulira nti no mukyala wange nafuna obulwadde ye bwe yakomawo ng'akimanyidde dda nti mulwadde era alina ku treatment yawereba buwerebe n'atasaasira kubanga bw'abanga okoze ekintu ekyo omululu ettima bw'oba otegedde nti no olwadde lwaki oyagala n'okutta omukazi ng'okimanyi nti muyina abaana olwo omutta bano abaana basigaze eki gwegwo omululu gwe tugamba lyettima lye tugamba kati omusajja asiiga omukyala atuuka ng'agwa wansi obulwadde bumugonza ng'alwala bwe yalwala ng'afa oluvannyuma lw'emyaka 3 ng'akomyewo e Uganda ng'afa kati bwe yafa mukufa wano ng'amaze okufa baganda b'ono omusajja tebakkiriza mukazi we kumusemberera tebakkiriza n'omulundi n'ogumu kujja ku mulambo baamugoberawo kubanga bamanyi nti muganda waabwe abadde alina ebyobugagga bye yakola tebagoba ye yekka wabula baakwata n'abaana bano abaali basoma kubanga abaana baali bakyasoma nabo ne babafubutula ne babagoba ne maama waabwe n'ennyumba gye baali balimu ng'omugenzi amaze okufa obanga omugenzi akyaliwo gye bajjanjabiramu omugenzi baagimugobamu n'ebintu byonna babagamba bakwate obugoye bwabwe tebereza nga kuliko omusaayi gwabwe kuliko abaana baabwe abawala 2 bamugamba bakwate obugoye bwabwe bafulume ennyumba era olwamala okuziika ne babagamba bakwate obugoye bwabwe bafulume era bwe batyo ne bafuluma ati omukazi ankubira essimu ng'akaaba amaziga ng'agamba abaana baatuula tebasoma yaŋŋamba omu yali ali mu siniya oba 5 omulala ng'ali mu siniya oba 3 oba 4 simanyi naye nga jejo naye kyenzijukira nti omukulu yali mu siniya 5 n'atuula n'atasoma ye yennyini mulwadde tebalina we basula talina mulimu omwami we yafa ye yali amulabirira ebintu bino bye baali bakoze bye byali bibalabirira bye byali bivaamu sente zisomesa abaana naye kati babibagobyemu buli kimu bakibagobyemu talina sente takola mulwadde yeetaaga treatment yeetaaga ebyokulya
yetaaga kugamba nga akaaba amaziga n'abaana be bennyini nga tebamanyi nti mama abwe mulwadde kubanga ekyo yali yakibakweka era baamubuuzanga nti mami lwaki omira amakerenda kubanga naye yali yatandika treatment ne bamubuuza mami lwaki omira amakerenda n'abagamba nti mira amakerenda nyina allergy nina allergy yemizisa amakerenda agamba nga tasobola bagamba baana nti ndi mulwadde naye ekyokwewuunyisa ekingi bali bakwata ebintu by'omufu ne babibagobamu neteebereza bwebanga omufu yabireka ate mmwe omufu yabireka ate nga ye yabikola kakati mmwe abataabikolera bigenda kumalawo kabanga ki bigenda kumalawo kabanga ki kati omululu gwaki okwegomba kwaki kitegeeza nti okwegomba baali beegomba dda ebintu by'omufu nga babyegomba dda bagamba nti bw'alivaawo tugenda kubyeddiza bw'alivaawo tugenda bikola tutya bw'alivaawo tugenda kugamba ebintu ebifaanaganawo ebityo kati yesu kyava agamba nti mwekuume agamba mutunule kubanga bw'obanga oli blind spiritual olina spiritual blindness oyina spiritual blindness bwotyo bwoso kwegamba beba abakola ebintu ebifaanagana bwe bityo beegomba omuntu ng'ali spiritually blind yeegomba buli kamu yeegomba n'akapapula yeegomba ne buli kamu kubanga ebintu by'otaakolerera obyegomba otya lwaki osanyuka okuba nti weegomba okutwala ebintu by'abamulekwa n'obigrabinga n'obitwala n'oleka bamulekwa bagende ku street n'oleka bamulekwa bagende nga basabiriza lwaki gwegwa omululu gwe tugamba naye nga guva ku ki kati guno Katonda kyava agamba nti mutunule yali tabagamba kutunula ne gana amaaso gano bwe gatya agagwamu ettaka wabula yali abagamba kutunula n'amaaso ag'omwoyo kubanga bw'otunula n'amaaso ag'omwoyo amazima tosobola kwegomba bintu bya mufu naawe kenyini osobola okwebuuza nti bw'abanga nannyini byo eyabikola yabireka ate nze nzaani ate abireke okitegeera oba okitegeera kyenkugamba kakati nabadde nkugamba luli nga tutandika nenkugamba nti Yuda ekireete obuzibu kagamba wali era wenkugambire nti omuntu nga alina spiritual blindness bwati bwabeera Yuda yabeera ne Yesu emyaka esatu mu minisitule ya Yesu be bayigirizwa abaasooka Yesu yabeera n'abayigirizwa be 12 mu ntandikwa baali mu 8 n'omusobyo olunaku lwakya n'ababuulira n'abagamba bannange ebyange bizibu omwana w'omuntu talina wasaluba biki kugamba mu ntandikwa abangi bamusenga nga baagala kubeera bayigirizwa be ne bwe batandika okulaba embeera ze agamba ono gwe tubadde tugamba ajja tuwa endogoyi ajja tuwa ebyobugagga ajja kukola ki naye kakati wulira nti ate omwana w'omuntu talina wasaluba simanya ate biki kobbo nti katugende abantu 7 ne batambula ne bagenda bwe bagenda ne kusigalako 12 12 Yesu n'ababuuza nti nammwe mwagala kgenda Petero n'amugamba nti tunaagenda wa eri omuntu alina ebigambo ebirungi ne basigala abantu 12 abasigala mwalimu Yuda neteebereza Yuda bonna babeera ne Yesu emyaka 3 naye Yuda yatuuka n'amulyamu olukwe naye nga nsonga kikubeera na mululu kwegomba obutakkuta okubeera selfish okweyagaliza yeyagaliza nnyo n'amanya nti singa ntunda mukama wange Yesu singa ntunda omusajja ono ne bampa ebitundu bino ebya ffeeza 30 era ndooza yali pulaani ye nti ngenda gulamu ekibanja bwe naagulamu ekibanja nzimbemu amaka gange okitegeera kati Yuda ebintu byamusingira obulokozi
okitegere kati omululu bulijjo omuntu ow'omululu obulokozi tomubuulira kyovolanga omuntu asobola okukola ettima erifaanagana bwe riti n'asobola okubanga agamba tuziikule omuntu ono tumukebere DNA kubanga eryo ttima muntu myaka emeka lwaki mumumalako lwaki mubeera temumuleka hawumule mirembe kati olugira nga omuzimu gusituka nga gutandika obbatuga nga mugamba nti ate omuzimu gwa gundi gututuga mwe mugutawaanya muli balamu mugende mukole omuntu n'otegeka ekivulu ekyokusomesa bamulekwa n'omala esente n'ozijjamu n'ozirya nga gw'olinganga atalifa kubanga ate naawe enkya oyinza omuntu afaanagana bw'ati ayinza okufa naye kakati omuntu bw'okola ekintu bwe kityo n'otegeka ekivulu ng'oyagala nga ogamba on behalf of bamulekwa sente n'ozirya gwe bw'olifa abaana baani agenda obbayamba banange erinnya eddungi lisinga zaabu beera n'akantu nga katono naye nga kukkuta nga toyina mululu ebigambo leero si byangu naye nga byebyo byenkugambye beera n'akatini naye nga ka mirembe okusinga kubanga bayibuli egambye nti obulamu bw'omuntu tebukolebwa bintu bingi byaba nabyo kati weewuunya abantu abo bakuŋŋanya ne bakuŋŋanya ne bakuŋŋanya ne bakuŋŋanya ne bakuŋŋanya at the end of the day bakuŋŋanya naye nga kasasiro ebintu byonna biggwawo ebintu biggwawo era amaaso go bwe gaba nga gatunuulidde bino kyovola nga omusajja ne yajja omuntu ow'omu kibiina n'agamba mugiyigirizwa tugabanyize gabanyamu owulira ono agambe nti bibeera bikolimu era bibeera bikolimu kubanga nkugambye omusajja wuno yajja n'agamba muyigirizwa tugabanyizemu ne muganda wange tugabanyizemu ebintu eby'obusika bwaffe n'ababuuza nti ani yabagamba nti nze ngabanya ebintu byammwe hani yannonda okugabanya ebintu byammwe namugamba ekintu ky'olina okusooka okutegera kiri kimu obulamu bw'omuntu tebukolebwa na bintu bino byaba nabyo bino ebintu bino byaba nabyo obulamu tebikola bulamu kubanga bukyenkya ku makya nga biweddewo abantu bangi betulabye abantu bangi betuwulidde nga balina ebintu naye nga kati bw'omutunuulira avaako n'evvu ku mubiri era ebintu tebikusuuzanga linnya erinnya eddungi lisinga feeza ebintu tebikusuuzanga linnya obugagga tebukusuuzanga linnya tokolanga mululu kubanga oyagala bya bugagga tobeeranga selfish kubanga weeyagaliza wekka n'otuuka n'okugoba nnamwandu n'abaana mu nnyumba kubanga oyagala nnyumba bw'abanga eyagizimba yagireka gw'ate gw'olina bulamu ki obusobola okugamba nti ogenda kubeerawo ogenda kuwangaala myaka na myaka otunuulira yobu n'olaba nga yobu yafiirwa ebintu byonna yobu yali mugagga mu ntandikwa yali mugagga yalina abaana 10 ng'alina abaana abalenzi 7 alina abaana ab'obuwala 3 alina ente mitwalo na mitwalo alina embuzi alina enkoko alina endogoyi yali mugagga yobu nga mu kibuga bw'asisinkana abantu bamuwa ekitiibwa olw'obugagga bwe naye olunaku lwakya lumu bwe ruti eby'obugagga byonna bye yali nabyo ne biggwawo n'atakoma kuba nti byaggwawo wabula n'abaana be bonna ne bafa buli kamu ne kaggwawo naye yennyini n'atandika okulumbibwa era n'omubiri guno kubanga waliwo abalala abalowooza nti olw'omubiri gwe ajja kufuna kino olw'omubiri gwe kwegamba waliwo abalala abeesiga omubiri kubanga ajja kulebeza akabina afune hariya kankubuulira omubiri guggwawo guno omubiri si tegwesigika tegwesigika omubiri guno olunaku lwakya ebintu bya yobu byonna ne biggwawo n'abaana ne bafa obugagga bwonna ne bufa naye yobu
trust ye yali teyagiteeka mu bintu, trust ye yali teyagiteeka mu baana, obwesige bwe bwonna yali yabukwata n'abuteeka mu Katonda. Byonna byaggwaawo, obugagga bwaggwaawo, buli kimu kyaggwaawo, okitegeera, naye yasigala alina obulamu munda mu ye. Era n'awa statement n'agamba nti newankubadde ng'omuti gutemebwa, ne gutemebwa, ekikolo kyagwo omusana ne gukyokya, naye munda mu gwo guyina akaloosa ak'amazzi guliroka nate. Kati akaloosa ako kenjogerako ke kaloosa ak'omwoyo omutukuvu, ke kaloosa ak'obwesige, obwesige bwo obutadde mu ki? Kubanga bw'onoddira obwesige bwo n'obuteeka mu Katonda, ne bw'onootemebwa emirundi 1,000 ogenda kusigala ng'oloka. Kati wulira Bayibuli wegamba, egamba bweti muki? Egamba bweti mu Zabbuli, Zabbuli ey'Ekikumi-19, Psalms 119, Psalms 119. Kanjulire ku nsonga ziri eza Yobu. Psalms 119 egamba bweti, olunyiriri okuva ku lw'omwenda paka ku lw'Ekumi-1, luwandiike. Zabbuli 111 okuva ku lunyiriri 19, Psalms 119. Zabbuli 119 olunyiriri olw'omwenda paka ku lw'Ekumi-1 egamba bweti nti omuvubuka anaalongoosanga atya ekkubo lye. Wulira Bayibuli wegambye nti omuvubuka anaalongoosanga atya ekkubo lye. Wulira omuvubuka bw'asobola okulongoosa ekkubo lye, kubanga ekituufu kiri nti ekkubo lino ery'obulamu, nabagamba nti obulamu lugendo, obulamu lugendo, olugendo. Kati wulira Dawudi bw'agamba nti omuvubuka anaalongoosanga atya ekkubo lye, nga yeegendereza ng'ekigambo bwe kiri, ng'ekigambo kyo bwe kiri. Olwo yalinga agamba Mukama nti nga yeegendereza ng'ekigambo kyo bwe kiri, ng'ekigambo kya Mukama bwe kiri. N'omutima gwange gwonna nkunoonyezza. Owulira Dawudi agamba nti n'omutima gwe gwonna anoonyezza Mukama, tanoonyezza bintu. Era ne Bayibuli etugamba mu Matayo essula ya 6:33 negamba nti sooka onoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe, ebisigadde byonna bigenda kujjira. Katuwulira Dawudi bw'agamba nti n'omutima gwange gwonna nkunoonyezza, nkwegayiridde nneme okukyama okuleka bye walagira. Kati olw'Ekumi-1 lugamba nti nterese ekigambo kyo mu mutima gwange, nneme okwonoona mu maaso go. Dawudi wulira bw'agamba nti nterese, omuvubuka, Dawudi omuvubuka, agamba nti nterese ekigambo kyo mu mutima gwange, nneme okwonoona. Ntereka. Kati basebo ne bannyabo, oba oli muvubuka, kati amagezi gaagano omuvubuka bagakuwadde, omuvubuka omuwala, omuvubuka omulenzi, agambe nti omuvubuka anaalongoosanga atya ekkubo lye, nga yeegendereza ng'ekigambo kyo bwe kiri, nga yeegendereza ng'ekigambo kya Mukama bwe kiri. Nagamba n'omutima gwange gwonna nkunoonyezza. Weegendereze ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri. Onoonye Katonda n'omutima gwo, tonoonya bintu. Bw'onoonoonya ebintu ogenda kufuna omululu. Omululu gukuviiremu okuba nti otandika okuba nti obeera selfish, otandika okubba ebintu by'otaakolerera. Noonya Katonda, ekigambo kya Katonda kituule munda mu ggwe. Agambye nti nterese ekigambo kyo mu mutima gwange. Nterese ekigambo kya Katonda mu mutima gwange, nneme okwonoona. Abantu kati obasanga omuntu omulala mu mutima gwe atereseemu busungu,
omulala atereka obusungu mu mutima gwe, omulala n'atereka ettima mu mutima gwe, omulala n'atereka obutasonyiwa mu mutima gwe, omulala n'atereka obuyaaye mu mutima gwe, omulala n'atereka obwenzi mu mutima gwe, omulala n'atereka obujja mu mutima gwe, gundi n'afuna akamotoka oli n'akola n'amukyawa n'omubuuza gundi wamukyayira kinti saagala kubanga yafuna promotion, kubanga yagula ku kamotoka, kubanga ayina waatuuse. Kati omuntu onoosanga omuntu ng'azadde buzaazi mwana oli n'amukyawa n'agamba sha azaala atya omwana omulungi, oyo omuntu bw'ati afaanagana bw'ati azaala atya omwana omulungi. Ekyo kyokka ne kikyayi omuntu kubanga omutima gwe yaguteekamu obukyayi, yaguterekamu obukyayi, yaguterekamu ettima, yaguterekamu empitambi, yaguterekamu obwenzi, yaguterekamu obukaba. Kati Dawudi kyava agamba nti nterese ekigambo kyo mu mutima gwange. Basebo ne banyabo, ebintu byonna by'obadde oterese mu mutima gwo bijjeemu, bifulumye. Olwaleero tufulumye ebintu byonna bye tubadde tuterese mu mitima gyaffe, tuterekemu ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda ye Katonda yennyini. Ekigambo kya Katonda tumuwe space asobole okufugira mu bulamu bwaffe, kubanga bye tutereka tebitugasa. N'otereka okwegomba, ogenda okukakana ng'olidde emaali y'abamulekwa, esente ogulira njiyise emaali, kubanga abasiraamu tebagiriita, bagamba emaali simanye emaali. Ogenda okukakana bamulekwa otunze ebintu byabwe, ogenda okukakana ng'oliddemu munno olukwe, kubanga oyina omululu. Ogenda okukakana ng'ogobeseza munno ku mulimu, kubanga oyina omululu. Ogenda okukakana nga oyonoonya amaka ga munno, kubanga oyina omululu. Ogenda okukakana ng'ossa abaana ba munno, kubanga oyina omululu. Kugamba omululu kibi nnyo, basebo ne bannyabo, omululu kibi nnyo, kibi nnyo. Kati omululu n'okubeera selfish kibi nnyo. Kuba kati ngono Guy gwe mbagambye eyali e Bungereza emyaka 15 ate n'akomawo ng'alina obulwadde, aye n'abusiiga mukyala ng'akitegeeredde ddala nti mulwadde, n'asalawo kubanga ali selfish, n'agamba noono naye kaafe, ono asigalira kyo lwaki abeera mulamu. Okimanyi nti abantu bangi batambuza endwadde ng'agamba fenna nze yeebuuza n'okubuuza nze nabujja ku muti oba nabujja ku mbwa, ndabadde muntu munnange yabunsiiga nange kati kambusiige. Kugamba oli n'akola ettima, n'akola ettima. Nawulira waliwo badokita, medical doctor omulamba bali mu Bulgaria, simanya Bulgaria yensi eyo, n'akwata abaana 2,000 n'aba injectinga, bonna ne bafuna endwadde ya AIDS. Yasiiga abaana 2,000 bonna nga abakuba empiso n'abakuba empiso eza AIDS. Naye nga lwaki bamukwata? Of course bamukwata ne bamusiba era ne bamujereza, ne bamusingisa omusango, n'akola kinaasibwa. Naye yasibwa naye abaana 2,000 bonna n'abasiiga endwadde. Ttima kikaaki? Lwaki abeera akola ettima erifaanagana bwe lityo? Naye omuntu bw'obanga oddidde ekigambo kya Katonda n'okiteeka munda mu ggwe, n'okiteeka munda mu ggwe, tosobola kukola ttima bwe lityo. Kyova olaba nga Dawudi agamba nti nterese, si kukisoma wano busomi, kukisoma busomi wano, tukwate ekigambo kino tukitereke munda muffe. Bw'onookikwata n'okitereka munda mu ggwe tojja kukola ttima. Bw'onookwata ekigambo era bambi okugamba osaasira abantu, kubanga amazima gennyini nti bw'onookwata ekigambo kya Katonda kino n'okisoma n'okijja muno mu Bayibuli mu mpapula muno, n'okikwata n'okiyingiza munda mu ggwe, n'okwata amateeka ga Katonda n'ogajja mu Bayibuli muno n'ogayingiza munda mu ggwe, togenda kukola nsobi. Togenda kuzo sigambye nti nno togenda
nti sitaani tajja kujja kukema naye bw'anajjanga okukema ajja kusanganga ng'omutima gwo mulala nnyo nga gulina ekigufugiramu nga gulina omwoyo agufugiramu nga gulina ekigambo kya Katonda ekigufugiramu amazima gennyini sitaani tajja kufuna waateeka bigambo bye oba tajja kufuna waateeka bikolwa bye kubanga sitaani bw'atyo atrikinga naye tajja kufuna wazannyira buzannyo bwe kubanga already ekigambo kya Katonda kijja kubanga kitudde munda mu ggwe. Dawudi kyava agamba nti omuvubuka kati kino ekigambo kirungi nnyo eri abavubuka kirungi nnyo eri abavubuka ate njogera naawe oba oli musajja wa myaka 10 oba oli mukazi wa myaka 10 mu maaso ga Katonda oli muvubuka kubanga Bayibuli egamba nti mu nnyumba ya Mukama tuli baana era Bayibuli egamba nti bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Kati oli mwana lekerawo okwejja mugambe leero baasomye ne bagamba nti ekigambo ky'abavubuka kati nze ndi above 35 nowe oli muvubuka Katonda akulabira ddala ng'oli muvubuka okitegeera kati gwe omuvubuka gwe njogera naawe nkugambye oba olina emyaka 7 gwe tofaayo oli muvubuka mu maaso ga Katonda. Kati wulira Bayibuli kyegamba nti omuvubuka anaakolanga atya ekkubo lye omuvubuka anaalongoosanga atya ekkubo lye nga yeegendereza ng'ekigambo kye bwe kiri ng'ekigambo kyo bwe kiri n'omutima gwange nkunoonyezza n'omutima gwange gwonna nkunoonyezza nkwegayiridde nneme okukyama okuleka bye walagira. Wulira Bayibuli egamba nti n'omutima gwange gwonna nkunoonyezza nkwegayiridde nneme okukyama okuleka bye walagira kubanga sitaani akema basebo ne bannyabo sitaani akema tulebye bangi tuwulidde bangi abaseeredde ne bagwa naye nga wansi baalinga boogera amazima mu ntandikwa baali boogera amazima naye nga kati batambulira mu kuseerera bwayimuka bwaseerera bwayimuka bwaseerera ate sitaani kasita akumanya nti wano weŋŋenda omuko kasita akutega akatego kamu akasooka n'alaba nga kakubye ekigwo awo tasobola kukuta awo amanya nti oddamu n'omuleetera kano n'addamu n'aseerera n'oddamu n'omuleetera kino n'addamu n'aseerera n'oddamu n'omuleetera kino n'addamu n'aseerera kati okwewala okuseerera n'okugwa n'okwewala omululu Bayibuli yino egamba tereka ekigambo kya Katonda mu mutima gwo tereka ekigambo kya Katonda mu mutima gwo oleme okwonoona mu maaso ga Katonda. Ekisobola okuyamba kyokka ekisobola okujjamu okwegomba n'omululu kubanga nakugambye dda nti okwegomba omuntu okwegomba abatamatira ne bw'aba nabiki asigala yeegomba kasita omuzimu ogw'okwegomba gubeera munda mu ggwe ne bw'oba ofuna ssente mmeka era osobola okusigala ng'oli enguzi osobola okusigala ng'olya enguzi newankubadde nga recently nawulira nti waliwo omuntu omu gwe baagoba mu kitongole ekimu ekya gavumenti naye nga bagamba nti buli wiiki emu abadde afuna miliyoni 4 ekyo kisoboka ekyo bw'abadde afuna miliyoni 4 buli wiiki baamugwamu ne bamugoba naye nga mululu essente ezo abadde azifuna atya okuggyako okufiiriza eggwanga okuba nga talina mutima gwa ggwanga aliyo emisolo gy'eggwanga talina mutima gwa talumiririrwa ggwanga mu malwaliro teri ddagala ng'olya miliyoni 4 gwe ng'olya miliyoni 4 kati ate covid ye yatulaze kwegamba Katonda yatulaze amaanyi mu mbeera eno eya covid nti ne bw'oba ng'ofuna miliyoni 10 wiiki tokyasobola kukwata muntu wo
kumubuusa n'omujja Uganda n'omutwale UK oba n'omujja Uganda n'omutwale mu America kubanga nayo bibi kati mu mbeera eno twandibadde tuyiga ne tukula ne twetereza twagala eggwanga lyaffe. Lwaki oli enguzi? Lwaki oli enguzi mu kifo ky'okuleka eggwanga likule mu kifo ne babawa ssente anyway ebintu ebimu obireka n'otabiyingiramu naye waliwo ebikwewuunyisa n'ogamba kiki wiiki emu miliyoni 4 omuntu omu naye ng'oyo omuntu bw'atyo omusanga bwe yali asaba omulimu yeeyama nga bw'agenda okukolerera eggwanga lye naye naabanga atuusaawo kati nga mu kifo ky'okugamba nti for God and my country ng'ali for God and my stomach kwegamba nga moto yagikyusa dda yakyuka tekyali for God and my country kati ngolo eri for God and my stomach oba for God and my house house kati ku covid yona yazze abantu balese amayumba amasente ebiki obugagga babulese babadde babaziika kirindi bw'osomako embeera ye Brazil soko osome Brazil bwe kiri nga abantu bakunkumuka bukunkumusi bali basima entaana nga ziri eyo ziri ready akunkumuka gwe batwala okitegeera kati noddawo nera still nosigala ng'okyabba n'otomanya nti obugagga osobola obuleka. Tereka ekigambo kya Katonda mu mutima gwo, tereka amateeka ga Katonda mu mutima gwo, ojja kuba ogobyemu omululu mu bulamu bwo. Kama akumpeera omukisa era akunjagalire era nsaba Katonda tuddemu tusisinkane naku lw'enkya tungere okugabana ekigambo kino naye gwe ng'omuvubuka obanga gwe omwana wa Katonda gwe nga omwana wa Katonda mpuliriza bulungi gwe ng'omwana kubanga waliwo abatabeyagala biwulira kati bino era kati ndoza abamu bagamba kati ono omukazi ayogera biki naye nze nyiza okuba nga byenjogedde bikunyiizizza naye ono Dawudi yali ayogera era olunaku lwakya lumu kubanga tomanya leero Bayibuli egamba etya nti leero njiri enkya musango. Kati oyinza ogamba nti enjiri teyakubuulirwa kubanga ebizimbe byaggalwawo naye enjiri yasigala etambula. Ebizimbe bye mwali muyite emakanisa kati mwakakasiza nti ebizimbe birisiga emakanisa. Ekanisa yeggwe, ekanisa yenze. Okitegeera Katonda akola minzi zonna ekigambo kye kisigale nga kitambula ne kaakati kikyatambula. Kino ekigambo kyenjogera wano kyembuulira ngenda nentunulira ku layini ng'owe-UK akiwulira owe Canada akiwulidde owa mu US era singa olunaku lulikya ne mbagamba nti buli omu awandiike gy'awulirira enjiri ojja kwewuunya ojja kusoma. Abalala bagamba simanya Indonesia bakiwulira, abalala bali Dubai bo bali kumpimpi, abalala bali wano mu Kampala, abalala bali Bushenyi Mbalala, abalala bali Netherland bangi ekigambo bakiwulira ekigambo kya Katonda. Kyekugambidde nti no ebizimbe byaggalwawo naye kanisa yasigala etambula. Okitegeera ekanisa yasigala etambula era ekigambo kya Katonda kyasigala kitambula era kyasigala kibuulirwa. Kati Bayibuli egamba nti leero njiri enkya musango. Kaakati togambanga nti tewawulira njiri oba tebaagikugamba oba tebakola batya nedda. Nfe n'akatono ke tubeera nako akatono tukateekamu ne tusalawo ne tugamba katugule data tusigale nga tubuulira ekigambo kya Katonda. Kati teweekwasanga nti tewawulira njiri. Nkugambye olunaku lwa leero gwe ng'omuvubuka osobola kweyisa otya
Dawudi wuno agamba nti omuvubuka analongoosanga atya ekkubo lye kubanga ekkubo zzibu lyakulongoosa. Ekituufu kiri nti endongo ku stage buli muntu gy'abeera nayo. Kati nze nga nze mu myaka gyange gye nakuliramu egy'obuvubuka bwange nawuliranga endongo ya Afrigo ne ngamba bwe ndifuna chance bwe nti okugenda mu Afrigo ngenda genda nkuba endongo ya Afrigo naye entegeere kubanga nze mama wange yali so strict nga mukambwe nnyo era nga tonyega obudde bwe buziba bwazibye dda muggaleewo oba olina emyaka emeka oba olina emyaka emeka neerayirira munda munze kubanga Bayibuli egamba nti omutima gw'omuntu guteekateeka naye Mukama yatuukiriza. Kati nze neerayirira munda munze nti ngenda kuba eno bwe ndifuna chance ey'okufuluma ewaka wano ngenda kuba endongo ya Afrigo nayo entegeere era bajja kuntegeera nti nagikubye naye nga teebereza nga sinnaba kugikuba Yesu n'ampamba. Okitegeera osanga mu ndongo ya Afrigo eyo mwe nandifunidde obuzibu naye Yesu mwe yampambira n'agamba nedda mwana wange jangu kati ndi mukubuulira njiri ndi mukubuulira bano abali mu endongo ya Njenwa endongo simanya kirabu simanya ani kati bendi mukubuulira nti muvubuka longoosa amakubo go naye ogalongoosa otya nga yeegendereza ng'ekigambo kya Mukama bwe kiri n'omutima gwange ng'omutima gwe yagamba nti n'omutima gwange gwonna nkunoonyezza nkwegayiridde nneme okukyama okuleka bye walagira. N'agamba mu 11 nti nterese ekigambo kyo mu mutima gwange nneme okwonoona mu maaso go. Tubadde tusoma Zabbuli 119 olunyiriri okuva ku lw'omwenda paka ku lw'11. Tereka ekigambo kya Katonda mu mutima gwo. Amakubo go galongoose ng'otereka ekigambo kya Katonda ng'okola Katonda by'ayagala ng'otambula nga Katonda bw'ayagala ogenda kuwangula ensi eno ogenda kuwangaala nnyo ogenda kukkuta obulamu naye ate byonna by'obadde obulako byonna Katonda agenda bikugamba agenda kubikuwa kubanga agamba bw'ati mu Matayo essula ya 6:33 oba okutandikira kwa 31 okukira kwa 33 agamba nti no byonna bye twetaaga Katonda abimanyi era n'ensi byebyo byeyayanira naye tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe ebisigadde byonna bigenda kugoberera. Mukama abampeera omukisa era Mukama abanjagalire lunaku lulungi lunaku lwa bigambo birungi. Bw'obanga oyagala kutereka ekigambo kya Katonda mu mutima gwo nkusaba okwate wano mu kifuba kyo omukono guno mulala ogwa ddyo oguwanike waggulu oyatula ebigambo bino gamba nti ayi Yesu wange nkwebaziza olw'olunaku lwa leero olw'ekigambo kye mpulidde olwa byonna Mukama by'okozesezza omuweerezaawo okusobola okubanga bituuka mu bulamu bwange era nsazeewo okuwa omutima gwange nga sikakiddwa era nga siwaliriziddwa era njatula nti ndokose olunaku luli Mukama nga osoma abalonde bo amannya gange Mukama nkusaba ogateeke mu kitabo ky'obulamu ogawanduukule mu bitabo by'abafu abagenda mu Giyena. Olunaku luli Mukama nga nange agange mwegali mu kitabo kye ky'obulamu. Webale Yesu webale Mukama amiina. Kale bw'obanga oyogedde ebigambo ebyo era ng'oyatudde ebigambo ebyo mbadde nkusaba oteeke emikono gyo mu bbanga nkusabire. Katonda omulungi taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nkwebaza olw'abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi mbateeka mu mikono gyo Mukama abatudde erinnya lyo abatudde obulokozi mbateeka mu mikono gyo nkusaba oyongere okubanyweza babike mu musaayi gwo beetooloze ekisa kyo abaalokoka edda ffenna tunyweze tubike mu musaayi gwo Mukama kitange tuluŋŋamye Mukama kitange taata weegulumize mu bulamu bwaffe otuluŋŋamye Mukama oluŋŋamye ebigere byaffe Mukama oteeke ekigambo kyo mu mutima gwaffe Mukama tulekerawo okwemulugunya n'okusala emisango n'okukola obubi Mukama n'omululu n'okwegomba. Webale Mukama webale Yesu mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amiina amiina amiina. Mukama mulungi Mukama akunjagalire era akunsanyusize
njagala kwagaliza omwezi ogwa July omupya ogwe twayingiddemu omulungi. Omwezi omulungi ogwa July Mukama akunkolere bulungi, omwezi mupya byonna abizze bujja, akole ekigambo ekipya mu bulamu bwo, olabe essanyu, olabe obujulizi, essaala zonna ze tubadde tusaba leka zituukirire, olabe July nga wanjawulo. July amawanika go gajjule n'essanyu lyo lijjule mu linnya lya Yesu Kristo nsabye. Amiina. Kale tetusobola kuva mu maaso ga Katonda nga tetumutegeezezza nsonga zaffe, era mbadde nkusaba twewombeke tusabe. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, Taata tuwanise emikono gyaffe Mukama, tusaba Katonda waffe osaasire era osonyiwe wonna tukusobezza bye twogedde bitakusanyusizza, sonyiwe era saasira. Mukama nyongera okukoola Kabaka w'abakabaka, kukwasa ensonga zaffe Mukama, ensonga z'abawala, ensonga z'abalenzi, abaana b'obuwala, abaana ab'obulenzi. Nsaba Katonda waffe Mukama obaviireyo, baviireyo Mukama, obatemere kuba atali kubo, baviireyo Katonda waffe obulago obulungi bwo, obalage ekisa kyo Mukama, obawe obukuumi, obawe obugabirizi Mukama, obawe financial breakthrough, obawe Mukama Kitange Taata increment Mukama, obawe promotion Mukama, oteme kuba atali kubo, obazimbe Mukama, obasimbe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, obawe divine connection Katonda affe Mukama Kitange Taata, obawe divine favor mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, balage ekisa kyo, balage obulungi bwo, balage omukono gwo Mukama ogutayimpawadde Mukama, bakolere okwanjula kw'ekitiibwa, bakolere embaga ey'ekitiibwa, bakolere okukyala okw'ekitiibwa Mukama, balabe omukono gwo mu makubo gaabwe Mukama Kitange Taata, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, olwane n'abo abalwana nabo Mukama, lwana n'abalwana nabo Mukama, lwana n'ababaloga Mukama, lwana n'ababagala basiraanya Mukama, lwana n'ebigambo byabwe byonna bye babadde baboogerako ebigambo ebifu, lwana nabyo Mukama Kitange Taata omwesigwa. Mukama abaana bo banyweze emirimu gyabwe Mukama, ababadde basagaasagana babawadde warning letter Katonda affe banyweze Katonda affe Taata Kabaka w'abakabaka, babadde baganya okuzza contract zaabwe obujja Katonda affe Mukama, batemere kubo contract ziddemu bujja Mukama Kitange, assigninge contract, omwana wa assigninge contract ne salary increment mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, mutemere kubo, mulage ebyekisa, gaziye ensalo ze, muzimbe ate omusimbe ate omuzimbire ate omusanyuse, omuwa abaana ab'obuwala, omuwa abaana ab'obulenzi, gula olubuto lwe azaale ku baana ab'obuwala ab'obulenzi, obasomese, obawa amagezi, obawa obulamu, obawa obukuumi mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Golokoka Mukama, ogolole omukono gwo Taata, olwane n'abo bonna abalwana nabo, otte enkwe zaabwe, okuta emitego gyabwe Mukama, bye babadde bamutegedde, bye babadde bategedde omwana w'obuwala, bye bategedde ow'obulenzi, byonna bikutule mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Ebisiraani byonna ebibadde mu myezi 6 tubikutulira ddala, n'agalwadde gaamu gonna mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Feriya, okulemererwa kwonna okubadde okuli mu myezi egyo 6 byonna tubisazaamu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Tubigaana okutulondoola mu gino emyezi 6 gino egisigaddeyo, gino emyezi 6 Mukama leka tulabe Katonda, emyezi 6 Mukama ogulewo enzigi, mu emyezi 6 abatakola bakole, abadde tebakola bakole, abadde tebalina promotion bafune promotion Mukama. Emyezi gino 6 ababadde abalwadde nga balwala Mukama bawe obulamu, batemere kuba atali kubo, kola ebyekisa Kabaka w'abakabaka, kola ebintu ebinene Mukama Kitange. Emyezi gino egisigaddeyo 6 abaana bo bye bandibadde bakolera mu myezi egisooka Mukama gikole mu myezi gino egisigaddeyo. Tulaba omukono gwo Mukama, tulabe ekisa kyo Mukama, tulaba obulungi bwo Kabaka w'abakabaka, oyongere okugaziya ensalo zaffe, oleete increment Katonda affe Mukama, otusanyuse Katonda affe Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu nsabye, amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ayi Katonda n'okusekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bye naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe ekitaggwaawo, amiina. Mukama tusaba omusaayi gwo weyongere okufuga mu bulamu bwaffe Mukama, otubiike mu musaayi gwo Mukama, otwetoloze ekisa kyo, famire zaffe Mukama, abazadde baffe, abaana baffe, abakyala, abaami, babike mu musaayi gwo, emirimu gyaffe
engendo zaffe mukama, pulaani zaffe mukama, projekiti zaffe zonna tuzinyika mu musaayi gwe mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amiina. Weebale Yesu, weebale mukama, weebale taata waffe, ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiriza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amiina, amiina, amiina. Mukama akunsanyisize era akunjagalire. Nsigadde bampita Pastor Teddy Nalusi Wabugingo nga nviira mu Word of Salvation Ministries. Babatumidde nnyo era babaagaliza bulungi byereere. Family eya online era bangamba online family gitulabire. Mukama abatwagalire tubeera ne tujja kubeeranga ne service zaffe nga bwe twalinga nazo, tubeera ne lunch hours ezitandika 6:00 paka 8:00 eyebeera Monday to Friday. Then tubeera ne Sunday service etandika ku 3:00 nekoma ku 7:30 kitundu tuba tufuluma 3:00 paka 7:30 kitundu tuba tufuluma. Then ne night prayer ebeerawo emu mu mwezi, emu yokka mu mwezi ebeerawo Friday esooka. Kati singa tubadde tukyali mu bizimbe, Friday eno yeyandibadde night prayer yaffe. Mukama akunjagalire era akunsanyisize. Nsigadde bampita Pastor Teddy Nalusi Wabugingo okuva mu Word of Salvation Ministries International. Bye.